Yes. Mukuru Dani soko lindeko. Okuvuganya. Kwaliwo mukwayezize. Tichisobola butabawo. Tichisoboka butabawo. Mutima chi mutima mzendowoza. Katika nkubule echo chituka ne. Na abantu abamwa bayine mitime mitala kubanga kwa ya gundi yimbi kuno nyirwasa nyuka. Ndi nagenda mu byuma nacho sa settings sound yono nefa yoli nebanga yabadde nungi nyugo. Totra biuli linda. Na ye chichengeza ko ukinandi kubiriza bimbi ya de waliwo wangu studio kujare. Na ye tuzewe nono yo kula kitisinga. Oje mu studio nga studio oli mwetegefu for recording. Ne wali nyo kubanga yi Golden Gate ekyamazima ekyakuumye ekintu kyayo era bagenda for yasozi bakungana era ennyimba zo basimbako nga bwe kyali bakuumye ennono yaabwe era ekyo nkibeebaliza bakuumye omutindo gwabwe. Mu nsi mwetuli tubeera n'abantu ab'enjawulo ababako ne bye bakola oba oliawo kamera ne zitasobola kubanga zibatuukako. Ebiseera ebisinga kiba kya nkizo nnyo okulaba nti abantu bano tubasembeza tubasoosowaza ne tumanya ebyo byebayitamu okulaba nti batuuka ekyo ku kibaliko kaakati. Olunaku olwaleero ngenda kuba nga ntambula okulaba nti ate nkutuusaako omusajja wa Katonda akoze erinnya oboolyawo mu abangi bye mutasuubira kuba nti alikoze naye nga ffe tukkiriza mu entertainment industry eya SDA oba giyite ey'abasajja n'abakyala aba Adventist akoze kinene nnyo agasse etoffaali ku music waabwe okulaba nti atuuka mmwe kye mwenyumirizamu essaawa zino. Omukulu Dani Kabenge gwengenda okuba ng'ate nkutuusaako oyongere okubeera ng'ate omutegeera tugenda kubeera ng'ate tutambula naye atunyumize waje byatandikira okulaba nti nawa essaawa zino wali jukira yala kubanga nkujukiza ogenda kubeera nga obeera kuno kokka ku Hado Media kojo kubeera nga ate otegeera ebintu bingi nnyonyini ddala ffe be tuyita baserebu mu mbeera bwetyo tuongere okubeera nga ate tusoosowaza ekintu kino kakati subscribinga gezaako kulaba nga olikinga ate gabana n'abantu abalala kubanga bano bye tukutuusaako bye tukuleetera olina okubeera nga ggwe omuyimbi naawe atali muyimbi ali fan wa industry eno mwoli eya gospel entertainment olina okuba nga ate otegeera ddala ebintu bino tukkiriza nti bigenda kubeera nga ate byongera okuba nga ate bikuzimba sigala ku Ado Media kojja okubeera nga otegeerera bingi nnyonnyini ddala muzikirize mbatuuseeko omusajja wa Katonda ono onaku olwaleero mukulu sanyiza okubeera nga ate nkusisinkana wano. Kale mukadde wange. Webale kuba nti oli mulamu bulungi ate lonyirira. Kale sebo. Omukyala ndowooza. Ekyo kitiibwa kya Katonda. Kitiibwa kya Mukama. Omukyala ndowooza mulamu bulungi. Omukyala mulamu bulungi. Omukyala mulamu bulungi. Wewaawo. Ekyo kizaamu amaanyi. Omukulu ono nga bagambye muzikirize ye kennyini nnyini okuva mu kamwa ke atubuli amanya g'amatuufu byatandika bitya bwe tugenda okuba nga ate tusinza soko buze ku balabi ba Hado Media. Abalabi ba Hado Media nsanyuse nnyo okubanga mutulaba essaawa zino. Amanya gange nze Kabenge Dani. Kabenge Dani. Oyina emyaka emeka essaawa zino. Emyaka ni mwatano mu ebiri. Kitibwa nga kya Mukama. We waawo atukuumye. Atulabiridde. Olwo. Entandikwa yange mpanvu mu ne tujja gifollowinga paka gitujja ogituusa. Kitofu. Nazaalibwa mu Gombola ye na Muganga Seeta. Seeta Mukono. Mukono district. Eyo nno nze nno gyenva. Aha, utwe sanze. Tuli vaka. Tuli sanze kwa Hado Media kakati. Kitofu. Eyo nno gyenva mu mwaka gwa 89. Negata ku kibiina kibaita The Golden Gate Choir. The Golden Gate Choir. Eyakulemberwanga Robert Munyagwa. Olwo nga babagambye nti mukyala eyo eri akasajja. Naye kajja kola bulungi. Soko olinde ko olotandika okuyimba ku myaka emeka? Natandika mu secondary ku Bugema College. Bugema College. Era ya mu college by then. Ya. College kati university Bugema University yali college hey. Yeye ntandikira. Azinu ngamba nti ya mu mategeza nti ya mu Adventist. Ya for Adventist. Ya for. Kati sawa zinu Bugema College efuka university. Esebo. Ya. Echo chironji. Okay, Bugema efuka Bugema College efuka university. Efuka university. Hey. Kati yu jentandikira okuyimba. Jentandikira okuyimba. Itimu mweri, kati waduo mugwe nju kulaga, wetu watambula, wamita Chiria Fred. Chiria Fred, hili nyandi olira. Hili nyandi olira. Hili nyandi olira. Hili nyandi olira. Hili nyo Tanzania nenga, hau gwe mugendo ogu. Sala vika nye mwami Chiria ali Tanzania. Ha. Kati, mkulu Munyagwa negata na ye, yu nyamba jatu uweleze. Mu 89. Netusinkana netandika kutupera mu Golden Gate. Golden Gate yaliwo
kati nembera ngandi mwimbi watena omulungi oyimba tena nalinga nyimba tena nze kiri ya Fred waliwo omugenzi mtanu wa munyagwa bamuyitanga Samuel bali kudembe enuka katamba manya kati yali London so butu twaje utambula mu Golden Gate olwo Golden Gate ejja eseta ngemaze okuba ejja eseta yali kayunga kayunga emaze okulya nti waliyo oluvubuka oluto oluto olisobola okuba nti luko okoloya mulungi nnyo ne bakola waka kodyo ke bakozesa okuwulira eddoboozi ly'omuntu oyo tewalina kwaya ina gye walimu olwo twalina kayunga yali kayunga kyakikwaya kayunga kyakikwaya yes. Esaa zino ekyaliwo bayagwa kendera maine ye yavaamu ate gye bayita Jerusalem Pipers kati gye bayita Jerusalem Pipers abo nabo baabula tetumanyi gye bali bulungi nnyo omanyize sikyabawulira kiba kitegeeza nga abalinga abaaliga ennyo tuba tulina okugeza kukola nti tubanoonya gye bali bakyawereza mukama ojja kutandulula ku bigere ojja basisinkana ojja bafuna gye bali Jerusalem Pipers olwo Golden Gate ejja e kayunga Golden Gate je kusisinkana tusisinkana utaniko obweza ne Golden Gate yotambule miyaka jali 5 5 bomukaga bwejitu chachi kwayo jisulawo chachi kwaya ne ngamba tuli jisisinkana olulala kati Jerusalem Pipers etandika oluvannyuma lwa obukugu obumbwe nagenda nfuna mu Golden Gate nokuzula ebyama byokuwandiika kuiya nitani kuandika nyimba. Wali msajja mayiya muandisi wa nyimba. Ndi msajja muandisi wa nyimba era ndoza. Pipers bweberi ne nyimba 10. Nyizo kuba ninako 7-5. Ekitibwa kya mukama. Soko tumenyere nyimba ongeziwira nga 3. Zogama nti zino zikyali matu ga bantu. Naziwandika mu Jerusalem Pipers. Tuli kumpi okutuuka. Emitala tulabayo. Emitala tulabayo. Bayo lulimba lwenyine lunasokera ko kuandika. Kama yebali kukozesa. Ndiye nyimbe chigo change. Nyinji album zinga nya. Eza Jerusalem Pipers. Nje zili. Nukusinga wu. Olo mukama wange Dan. Obulamu bwa Golden Gate obusanga otya. Erabu kunyumira butya. Kusomeza chiko usanga mu Golden Gate. Oboli yao kuwalito manyi nyo. Emabegeri kubanga wali mchachi kwaya. Ebibuzo vili munga bisatu mbiomboziza. Nita ngenda bidamu. Ekisoka. Bwatu nyumira nyo. Baba nyumira nyo. Kuba kwali kuweleza, okuweleza kwenyini. Nizo gama mande kumande inga kuweleza. Gama uweleza. Yes. Evitali inga bianna kuzino. Evitali inga bianna kuzino. Kubanga tuwabete langa yudala. Tuatani kangari hasos. Every day nga tunari haso. Echitali changu chakusanga mu groups. Ensanji zino. Bulichiro. Tuakolanga. Rehasos. Kwa sawa bide sato paka sawa mukaga. Misafu. Bulirunaku. Buli naku Monday to Friday mwela mwela rehearsals. Wow. Weekends. Na hata tuwela machaches. Chitakeze bina kuzinu vya muzanyo nyo. Bakula Saturday, Sunday. Lumumu wiki. Enaku zinu bakula lumumu wiki. Lumumu mwezi. Nola atavasinika ni adala vina ku WhatsApp. Kati practice ya ku WhatsApp. Nga yembele liwo. So, ukweza kwa tunyumira nyo. Tuatambula wanji. Tuafune mikwano mingi. Era kyatuleeta okufuna obukugu mu kuyimba kubanga practices zaali za buli lunaku olwo mu Golden Gate ani mukwano gwo kugamba nti anayo nate yali ye kyali kyansuso nnyo mu nkolagana yaffe yadde bonna bali mikwano gye bali bakumpi bonna bali mikwano gyange naye waliweyo kugamba nti atono simanyi lwaki nja kwogera nnyo ku kira Fred wali wakuba twatambula nnyo naye banga gwanvu yandi kumpi nnyo ne bonna bali mikwano gyange saayi nayo nnyo twalina debula nakamate nakati mwali umunafu omu sambali kudembe ya tugendako echo chibi habala batambule tambule nika mwebali wadamu mwebali wadamu kakate mkulu Dan Golden Gate wajivamu ko nota nika wakuwa yendala Golden Gate najivamu ko wali webi haba umbi tonutono ni niku tuko liwela ulufanyumane nega taku jivaita Remnant Screw Ministries elana yu miaka jisu kama wabili mwe etani. Nifuwa kindoza jiri wabili nga musambu. Nga mukama mpade echisa. Echo jiwa ndikile nyimba. Nyimba zae kozesa ezisi ngo vunji. Era gwe. Gwe buongo. Wangi. Sija chigenda ko. Mwini masa jamekete. Echo sija chitu ukako. Nenga wetu tewe tambo de nyimba.
Inyebe singa netwatandikane erinnye eddungi netujja zizo lwalira bika nyimba albums nyingi nnyo gyeziri nakati. Kati kusomoza ki kw'osinza okubeera ng'ofuna mu kuwandika ennyimba zino? Kubanga tulabye ku bawandiisi bawandika ennyimba bbiri ne babivaako. Ekyamazima sirina nnyo kusomoza kuyinza kugamba nti kuno kubanga ekisooka okuwandiika eba talenti kirabo kati nze manyi nti kyampeebwa kyampeebwa era nkikozesezza sirina nnyo kyenyinza kugamba nti kino kinsomoozezza nnyo sikiraba mpozi bw'oba obuuza nti buzibu ki bw'osobola okusanga kuzimaketinga ebo kiba kyetaaga ensimbi nnyingiko kakati mpozi nyinza okugamba nti kizibu kya nsimbi okutuusa ennyimba ezimu ku bantu oboolyawo abalala n'okumanya ekyaba kyafunwe kuba kiba kyetaaga sente nnyingiko mpozi ekyo. Omulembe gw'ennaku zino gwe tulimu ogw'emyaka gino abawandiisi bangi bawandiika ennyimba ne bazituusa mu makwaya ne bazigoba abamu. Mwe kyali kitya ebiseera ebyo bwewandiikanga lwayitanga buyisi? Ati kisinza nkugambye mulimu ebirabo tebifaanagana. Abawandiisi abawandiika ennyimba ne bazigoba sijja bamala mu maanyi wabula njja bagamba beeyongera okugenda mu maaso nti ekyo kibulamu nnyo mu myuziki wa kaakati era oyinza okwesanga y'ensonga lwaki oluyimba lutambula wiiki emu bbiri ssatu ne baba abantu nga tebakyalufollowinga tebakyalufaako. Mu kuyimba gwe mulimu ogwetaagamu abantu abasukka ku omu obaolyawo babiri basatu bana n'otemalirira emirundi egisinga naye abayimbi abasinga oba abayiyi abasinga yamanyi nti kyenakoze kyekyo kiwedde kyekikyasingayo so nga singa okola omulimu ogwo gwennyini n'oleeta munno n'omuganda ye nakoze bwenti gw'ogamba otya nakugamba kati olaba ekigambo kino kyewatadde wano ate singa kyewatadde mu kolasi ate lwandibadde lulungi nnyo abasinga tebakyagala naye nga ate kati nze nzikiriza ne wenduwandiika ne nduteeka wano n'oŋŋamba ekigambo nsooka nenkirowoozaako nenkigezesa ekyamazima oyinza okwesanga nga kyekisingako obulungi kati ekyo ensangi zino abayimbi tebakikola beemalirira nze nakoze nawandiise that's all. Gwe nno omulabi wa Hadu Media kutegeeza butegeeza nti tuli n'omusajja omu kugutukkiriza nti Mukama yamuwa ekitone yamuwa obulamu ate era amukozesezza era tusiima emirimu gyaffe nga Hadu Media. Kakati kitegeeza nti tuba twagala okwongera okumukuleetera obeeko ky'omuyigirako agwe omuyimbi omuwandiisi nawe producer bino ebigambo biba bikulu nnyo okulaba nti bikuyambako nawe mu bulamu buno bwe tulimu. Music bwe tutambuliramu ennaku zino obaolyawo tuyinza okugamba nti ayina ekyenjawulo kyalimukko okusinga ku oli naye tukkiriza nti byonna bwe tubigatta awamu ne tuleeta ekyemabega ne tugattako n'ekyo mu maaso ekyakakati tukkiriza nti Music ayongera okulaba nti atambula ate era n'aba n'ekyenjawulo ennyo nnyo nnyini ddala. Amukulu Dan, Music w'ennaku zino tugenda kubanga tutandikira awo tulaba nti wanjawulo okusinga ku w'emabega eri, kijja kitya mwenga abaludde mu ministry eno? Anti kisinziira kituufu wanjawulo kuba n'abantu banjawulo nabali banjawulo n'omulembe gwe tulimu gwanjawulo kakati tebisobola kukola ki kukwatagana naye nze kyendowooza era nze kyenkola era singa ogenderera ennyimba zentambula nazo era ojja kusanga nga ne leero zokyakola lukyaliwo nga lukyatambula olw'ensonga nti kituufu situjja kugamba nti byayita tubivireko ddala nti ate oba tuvume omulembe oguliko nti ate ogumubi nnyonnyo nedda. Kyetulina okukola kwe kubigatta tulabe abavubuka abali kuno kati baagala ki ate n'abantu baffe betuyita abakadde abakuze emyaka baagala ki kati ne tukigatta wamu ne tutambula tugatta ebintu byombi ate waliwo kye nalengera emabega era kina trend gye kikoze nti ebivuga byaliwo naye ate bwe tuyingira mu pipers oyinza okwesanga nga kati essaawa zino groups ezisinga ate zikutte omugendo ogwo nti waliwo kye twalengera ne tukitandika mpola ne munnange gwe nkugambye Kira Fred
nga tulina codes zetukozesa abala bakuyitanga ku flat kwa flatting bakola chi bakola ne batasoka kitegera nate senga kati ogendera choirs cheziri kati baleta ate kakati che kiriko fakamba bibavu mirirange mabegeri kati sawa abote basoka kitegera kati bikolera dala kuba kati isawa yabyo yarate boto chi mate balabira dala ate kakati ngaku Chabula wanze vyo kuimba Vyo kuimba sibi tegira bulonji Kastuwa sobulo kuogira Kastuwa kuogira kuo Sobula katigena necho Tugene necho Tugene necho Amkulu Dani Abotuni la production wena kuzino Studio work Amutuinzo kuwa ngatu chita Ainzo kubirangi na kuzina achuse Nyo kusinga kori ya kolangachi Eyaliwo China chichiche chilese mu industry ya mwengaba yimbi aba gospel China chenja uru chichitadewo oba China ingiri jichiselebi ya mu music Hebi nitu ebe biombi chivirina One omulembe gwe tulimu gwa digital Gwa digital Erina ebirungi byekoze songa ate mulimu nebita genze urungi Bitya Kakati omuntu twakolanga practice ntitugenda kolo luyimba tulurecordinge nga musobola okukola practice eyo oluyimba n'olutegeera notes nezikubeeramu n'ofulowinga nalwo n'ofuna ne gye tuyita feeling n'oyimba oluyimba nga oli akugaba okyagala kiri munda muggwe kiri munda muggwe kubanga okipulakitisingidde ekiseera ebbanga eriwe kati omulembe gwa digito gwaleese ebizibu oli aba n'akapapula ke najja mu studio n'agamba teka kola ini eno najiteka kuna dawali na yienda teka kona eno line nabigata ngatabi tabi je mutima muri la muri taina firu yacho takidina hakati iyo problem advantages nyo budde mutwamalanga mu studio zili nafuna omukisa ndi codinga ko mu ndi coding eyo ne musoka muingira mu studio namusirika gende ne mutandika eseo Chifuwa chimale chijera ndo za wakubu mlembete Kegwari kwa korona anga ngulimba muruda murona Leka Esevo. Kukola bukolo zivu andisa muru imba runa Kakati atengu wizo utatiza ufili njerije mbade mulina Kati yalinga disarivani Kati atete chidi uo So muri mwebi ronji Atene vivi Digital system yangu ya Imba wokomye sazao kandi kirao gatta bagategate producer bakoresha producer ne bakolo omulimu nitutambula bakuwa ne dobozo litalili iyo babidina bateka mu nezi auto tune na zone zikuyamba ndo za tebyali iyo tebyali iyo teka ni drum beat machine karo izonga lwachera bwo ulirize nyimbe zero chikulira chanja ulo ne chakakati so byonna omwa modernity ewo mulembe gubikoze Naye kikengeza ko okinandi kubiriza abo mbiyadde waliwo bwangu mu studio njade naye tudzewe nono yo practicinga oje mu studio nga studio oli mwetegefu for recording ne wanu bakubira no muntu wange ekiro tulina recording taga ha najja nga lulimba talumanyi najja natula na uliya mchibira Nagine mawego muzinda na recording. Agwetola banga chino chine ngirije chitamu production work olwe nsonga. Atula banti omuntu awandika limba muluna kulumu. Najja na recording muluna kulumu. Nachikola. Nelufuruma. Producer na alukubira muluna kulumu. Na aluteka yu. Tula banti chine ngirije chitamu kubanga mwe. Okusizira kuchempulira. Mwe mwa recording ulimba rusi na ulimalayo emiezi ebiri esatu mukaga. Okulaba nti lufulumizi wa lutuke ku standard je mulagala ku. Ekiba kye bwikyalinga. Erodi ne yekenneenya bulungi nnyo n'awuliriza ebyo. Ono soprano yayisemu n'amukendeeza kakati esaawo zino. Teka omuliko na balancing n'ateeka ku CD n'otambula. N'oteeka ku mikutu n'oteeka ba Bluetooth ne batandika okweyagala. So tuzeewo ennono eyo ku practicinga ekintu kyaffe to practicing tumanye nti tukiterezeza then tugende n'abasajja ba studio n'otu basasire babonabona nanti baba bagala sente nabo bagala sente akugambye ujja kumpa sente omuwendo gwe guti nokiriza amazima ga katonda atenga takuchajinze za practice atogenda ku practice ngira wenyine kakati abotu basasire nabo bawalo budde bwabwe n'amasanyalaze gabo agamenti jakoze sesawa nya oluyimba kali ya denyanti zibe nya nenga atamu ya gambi ya kusaide mtuwaru wa sato vano vata anu za sawa
kuva kwemu kutuka ku saa 10 akati gwingo aga utuke saa 2 ezekiro kubango cha practicing so to practicing before ekintu chafe tubere nacho ngati tuna jam studio njola kuzaya katono today botunira a golden gate ye miyaka jirimu bayimbira ne golden gate yo mwaka gwe miyaka jino kakati njawulo chi eri masekati yao njawulo eyinzo obutaba nene puzi kati chenda ba nti namba eweze nenga atina bali nensonga lwachi namba jiba ko say yes bali na be grooming ba grooming awe miti emito which is okay tewali nyo kubanga yi golden gate ya chamazime cha kumye chintu chayo cha kuone era bagenda for yasos ba bakungana ete nyimba zo bazimba ku ngabwe chali bakunye nono yabwe inone chali ere cyo nchi bebaliza bakumye umutindo kwabwe yes ya dere video te byenkana kana jaga ati ate twali na good ate twali na kezi ya genda ya fata chali yes chitufu hey. Kakati abaliwo bebo ne bakoze bulungi bakoze bulungi sofa bebale nyo okuma omutindo gwa music oyo kati golden gate nzikiriza anti golden gate ne somon zikwaya awo ebiseere ebyo babeera mu buweereza nga zikwaya bbiri oba oli awo ze tugamba n'ekiddayo ndowooza yali weere ebiseere ebyo nejoyaze yaliyo kakati ekyenjawulo ekyali ku golden gate ne kwaya zino endala zino zetogedde joyasi asomonzi kwaya n'ekiddayo kyali luddawa kiringanga bw'onoosanga Kampala ngerina amaduuka ag'enjawulo yaddugonna gatunda ngoyi gonna gatunda era gonna gaaliwo era n'okuvuganya kwalingawo buli kibiina kyakolanga ebintu byakyo ebirungi kiddayo nga bweyimira weeyimiridde otula n'ogamba yes mukulu Dani soko olindeko okuvuganya kwaliwo mu kwaya tekisobola butabaawo mutima mulungi nenga lumwa yagalabe nga yakole kisinga ko bulungi kyo kiri mu buli kiri mu muntu ye aye binako zino tulaba kwa ezisinga mugamanti waliwo kuvuganya bagalo chikwane bakize bali nenga inaxis sense aba kulimba kunguru nenga mwe kiri munda munda mwiye mwe kiri mubayimbi kibera mu munda neba bati bagala kiraga bati bagala kiraga atenga zendo woza katika nkubuli ekyo kituka ne n'abantu abamu abalina emitima emitala kubanga kwaya gundi eyimbye bulungi nebasanyuka ndi nagenda mu byuma nakyusa settings sawundi yono nefa yolineba nga yabadde nungi nnyo gwe totula biwuliza lindako bino nzize mbiraba ku shoze ezimu ez'enjawulo nga kwaya evuddewo kibadde kiteredde ekyuma ate ne wajjawo kwaya endala n'owuliranga music yafiiridde batidde okuvuganya so mwebiri n'abamu nga babikola olw'obutayagaliza yadde tuli abantu abali mu buweze naye ng'abamu balina ebyabwe ebirala bayisaawo tayagaliza oli akole kino tayagaliza naye fe twabeera nga golden gate ena tabu nga bwesanga egroup ginayo nga endala zagamba nga bananga ate kati twatamulanga mu bitundu eby'enjawulo soogera ku kidayo soogera ku kwani ngurupu nika ate tujja genda kwepuwa golden gate weri tunayimba tutya nuga ebyo byali bona byo nga bantu baka ate kati afe tuyimbe ki nuga no mujele ate nebaweza nafe ne tusanyuka nafe batu yimbe okitegeera eseo ne kati abantu abamu be bamanye byabwe ebyo sibimanyi sijja bigenda ko kuba buli omwali n'endowooza eseo anenga mwe bali buweereza twaweereza kubanga okutuuka wano we mutuuse enzikiriza nti bingi bye muyiseemu mukama wange wano njagala okubeera nga ate mbuuza ekibuuzo kino oyongere okubanga ate okugamba okitutangazaamu essaawa zino tulaba nti aba adventist abayimbi bakola ekibiina wakitegeerako ekibiina ekyo wakitegeerako kiwandiise oba tekinnabakuba ekigatta abayimbi b'ekikulembera abayimbi nkiwulira naye ebiri waggulu wakyo siyinza kuba nti gundi yana olupapula lwakyo nti yekiri gestalinga naye nga nkiwulira kati awo siyinza kuwa kisembayo okujjako nga ndabye nti gundi yekiri gestalinga egindi emikono gyakyo gye gino sitampu ze zino ekitegeeza nti obukulembeze bw'ekibiina ekyo tonaba kubanga obutegeeza butegeera kiwanvu naye bwe baba nga bakola ekibiina ekigatta nga ddala kituufu kwegatta si kubi kwegatta g'emaanyi bwe baba nga ddala bali ku nono ba ku mulamwa ogw'okukigatta lw'obulungi n'okuweereza byanjawulo eri abakola ebintu nagamba kambagambe wano twegasi tukole kimu naye nga n'ebyama byebirala byagira ki byanoonya okuyisaawo
obuli awo ngaabantu naje abantu mbateeka eri mbaliyemu akasente okitegeera so bwebanga bakikoze mu mulamwa gwa kuweereza gwa kutumbula mutindo gwa kuyimba na kwegata tekina buzibu kitegeeza nti emyaka gye mumaze mu buweereza okuva emabega mu kinaana kitegeeza nti temwalina kibiina kyali kibagatta mwe ng'abayimbi buli kwaya yali eyina obukulembeze bwayo yalina obukulembeze bwayo tekyaliwo nnyo gwe tolowooza nti kiyina engeri gyekyalekera mu music okusigala emabega tya okusigala emabega kwa music sirowooza nti ali mu kibiina kiri eri gurupu oba mutima gwa muntu na buweereza bwe na kwewaayo kwe esebo kisobola okuyambako naye nga okwewaayo kw'omuntu olw'obuweereza obwo kye kisingako okuba ekirungi.